era nga bakulembeddemu okuva mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka okuva Kkooki balaba bavuddeyo bulungi nnyo. Nenga bana b'Kkooki banyumye nnyo, banyumye nnyo Kamala bana b'Kkooki bannaaye nga banyumye nnyo ate nno bannaaye banyumye nnyo Kamala muganda wange awuliriza. Yes, bamaze okuyingira mu kisaawe wano mu Kawooma live ku Kasambya bonna bamaze okunekanekana wano bambadde akajozi ka kitaka konna ka reda kitaka wabula bamawogola bambadde bbulu w'amazzi ng'obatandise okusaba enneema Mukama Katonda obatandise omusaba abamawogola baliwa manejagasibalaba batandise okuvaayo ab'ebitiibwa okuva mu ssaza ly'Ekkooki batandise okutambula okugenda okulawuna ennyiriri. Tuli mu kikopo kya Ssaabasajja Kabaka eky'omwento, tuli mu lawundi ey'okubiri live mu Kasambya wetugenda okutembeeta ensonga zino. Tuli Kasambya mu playground mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekkooki wetuli okutuusaako omupiira guno. Tulaba Kkooki ettunkani Mawogola olunaku olwaleero, wabula tulaba kapiteeni wa Mawogola golokipa atandise okulaga abakungu nti ono yanzirako, ono yakwata, ono yantebera, ono ye muzibizi. Abakungu bayitamu mpola mpola. Tuli Kkooki mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka. Poliisi werinnyo security erugguluggulu, wabula twebaza nnyo aba Airtel okuteekamu ensimbi muganda wange mu mpaka za Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne Nivana. Amazzi amalungi agonywa ne gawulya eddekende ne gakutuuka ku mmiro nga gatambula bulungi, wabula wamu n'aba Twin Sports ba okuteekamu ensimbi mu masaza ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okuva mu sinziko y'ebyemizannyo.
Gol, Costa!
Balance, be patient. Be patient. Awo. Deliver.
engalo.